Abagisu abagenda okusala n'okusala bw'embalo mu disitulikiti etaano eza Bugisu batandise okweteekera emikolo gy'okusala embalo ey'ekirindi mu mwezi ogw'omunaana. Mu disitulikiti y'Ebuduuda n'ekitundu ku disitulikiti y'Emanafa batandise n'amazina agamanyiddwa nga Isonja Dance, ate bo ab'embale Sironko ne Bulambuli bazina akadodi, ate abo mu kitundu ky'Emanafa bazina amazina agamanyiddwa nga Tisinyimba. Okutongozebwa kw'amazina agamanyiddwa nga Isonya mu disitulikiti y'Ebuduuda kukoleddwa wakati mu ssanyu. Mu mazina gano basamba ettaka n'amaanyi nga bwe beesibye endegi amataya agasoba 20 buli omu, olwo ng'abakadde mu kitundu bwe batunuulira okulaba n'asinza okwolesa obukodyo mu mazina. Dani na mawondo anyonyode lwaki abazina balina okuwuliriza kolasi ey'oluyimbo lwa lutegekeddwa. Namawondo ayongeddeko nti abagenda okusala n'okusalibwa embalo bambala engeri bw'etyo okweyawula buli omu asobole okulabika ebyuma ku magulu byasibiza okuzitowa ne basamba ettaka watali alina ekifo wa sitamina ng'enjogera ennaku zino bw'eri. Minisita Mbezi w'ebyobuwangwa eBugisu Masaba David agamenti ab'Ebuduuda ne bategese omukolo gw'okusalibwa kw'embalo okw'ekiriri nga kwakubeera mu ggombolola emutoto mu mwezi ogw'omunaana nga ssatu. Kasaba w'oli mubonera kukwara bisenze ebyo warakyakusamba ensonja n'owamanya olumwana oyoyo mwene wakanira emabe. Abamu ku bagenda okusalibwa balabiddwako nga banuusa obugulu ne bagamba nti kibawa amaanyi okuzinwa bulungi. Kyokka wadde nga bano beetegekera emikulu waliwo omuvubuka eyakasalibwa embalo ku mpaka ali mu maziga agatagambika. Sam Aloto ng'agamba nti ye Mulango yakwatibwa ku mpaka ne bamusala embalo nga kati awulira obulumi bungi nti era bwe bamukwatira balowooza nti Mugisu. Agamba nti olwamaliriza okumusala ne bamuwa omutwalo gumu kati amaze wiiki namba nga talina kyalya ate nga n'ebiwundu biganya okuwona. Wilfred Masaba yakusakidde eggulu eno ku Rwabukedde TV.